Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero njagala tutunuulire eddagala lino, era tutunuulire eddagala lino nze nammwe abakyala, eddagala lino lyammwe. Okusookera ddala kano kayitibwa kazunzanjuki nga bw'okalaba. Twetaaga ofune akazunzanjuki nga kaliko obumuli nga bw'obulaba, kwegamba nga katuuse okubeera nga kazungibwako enjuki ke twetaaga k'oba ofuna, ofune ne kayaayaana. Funa ne kayaayaana nga bw'omulaba. Eddagala lino ligenda kukuyamba ggwe omukyala, omwana omuwala ng'olina omwami wo naye ng'omwami wo yazira ebintu byo nga takyayagala kukwebakako, ng'asobola okumala omwezi, emyezi ebiri nga takwebaseeko, okutwaliza ewamu abeera yakuzira. Njagadde otunuulire eddagala lino. Funa kazunzanjuki ofune ne kayaayaana, bifune bibiri. Beera ng'okakutula bulungi kano akazunzanjuki, funa nga kaliko obumuli eh, funa nga kaliko obumuli obwo ketwetaaga okukozesa, ogatteko ne kayayaana bw'oti, obigatte bw'oti nga bw'obiraba. Sooka obitekeko mu mazzi agookya, obinnyikemuko bw'oti, omale obiggyemu osobole okutta obuwuka obuyinza okusangibwako. N'oluvannyuma funa akabaketi oba akantu konna, teekamu otuzzi nga tutonotono, beera ng'oyenga eddagala lino liyengere wamu kayayaana ne kazunzanjuki biyenge. Bw'omala obiyenga bisengejje emirundi ng'ebiri obucaafu bugwemu. N'oluvannyuma tawaaza otuzzi otwo tw'osengezza obulungi, tutawaaze, tutawaaze ng'otuyingiza munda. Osobola otutawaaza wano nga mugenda kwebaka n'omwami wo, osobola okupima n'omanya nti olwaleero ayinza okunneebakako. Beera ng'otawaaza otuzzi otwo oba eddagala lino nga wabulayo eddakiika nga 20 oba 15 oba 30 mubeere nga mwebaka. Kati bw'oba otutawaaza beera ng'oyogera kye tuyita okulaamiriza. Osobola okugamba nti ono kayaayaana, njagala omwami wange abeere ng'ayaayaanira yange yokka. Osobola ogyogera erinnya ery'Oluganda nti ono kayaayaana, njagala omwami wange abeere ng'ayaayaanira byange byokka, abeere ng'ayaayaanira yange yokka. Ogambe nti enjuki nga bwe ziyaayaanira omubisi oguli mu kaddo kano, nange njagala omwami wange abeere ng'ayaayaanira yange yokka, abeere ng'ayaayaanira byange byokka. Ng'enjuki bwe ziyaayaanira omubisi oguli mu kaddo kano, nange njagala omwami wange abeere ng'ayaayaanira yange yokka, abeere ng'ayaayaanira byange byokka. Bw'otyo bw'oba oyogera ng'otawaaza eddagala lino. Kikole ng'okiddiŋŋana, omwami wo ajja kukuddamu abeere ng'ayaayaanira ebintu byo. Oyo omwami eyakuzira nga takyakwebakako, singa onaatawaaza eddagala lino n'akwebakako, agenda kusigala ng'akwebakako olw'ensonga kazunzanjuki ne kayaayaana birungi nnyo ku nsonga eyo. Kyekyo, kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako mubeere bulungi, mweraba.